Amina tuyanzanyo tuyanzege kugambo tiyo ina joli kanswente ulichimu chitambula bulu njimuzi kwa lahaja putunu nyamishafi kluanga anza kupuza o program ya vya mzanyo wondaba mwene sato manyanti nzize timu jemba nzo kugira koye sati jemba nyamba unakuruwa lero tuge na kupena antoga klabu ya Manchester United ya kubidua goals tano kubwerele tuagala tuwele nga tuagira kumutende si aino kubwela muri muguno kubanga abantu bagamba olegunar sosha ekyamazima muli mugumulemye kyetag som tendis owenjawulo ndine Muhammad Chaga badante kabambulizeko Muhammad ambulizako atuna mbalamsiza ko mwenna balabi ba fake media chenyogero basaba nti twagale tulikinge era tu subscribing tusobola okulabanga mukutu gwaffe guno gweyongera maso Atenga nawe olaba programs ezenjawulo kirungi nyo tuyanzanye tuyanzege Henry aliko camera twagala lero kwogera mutendesi ki club ya Man United gweyetaaga ngenda kuleto wange tugenda soka tufune Muhammad Chagaba na yatu wowe tulitwayogera ku line up leo tugenda kwogera ku mutendesi ki Man United gweyetaaga okay Muhammad yesebo social bigani Sosha bigani. Gwe eduduwa. Mwiki namba neba mkubagolo kuminemu. Yogira kuhuli wasi noba. Kubatu wakana tuu giri chintunga. Tuzimba mani yukatipu. Mwchintuwe chadala neba gwe. Neba kubagolo enya. Neba jana neba kuteba mwibili. Neba kuongiri tanu. Mwiki emu. Wubanga gwe na njini timu. Obo yolaba anga mugena maa. Atengi tsemu. Sika doko yisa chichimu. Techimu. Tochi usiza. So mtendesi. Simulaba obanga tia ina notes gwakola wabagenda osambo nzichi by the way mpira gwe kagwenda bagwakolera notes ngasamba Man City abawanja ulo ne yigisigadde ndabache kimwe obo mukisaguzja buzinga ne eri team ya Zenfu na mocho etan so mukulaba okwanga mtendesi maniunga yo team nene edesa abazanya abamanyi kubaka titoinza kunga manti omenya timu nole kamani ye mabega kuzina timu enene enene nunji obudde obudde nole kamani ye mabega okay obudde buno abasajja Antonio Conte Zinedine Zidane Ernesto Valverde Luis Henrique aneho mulala gondi Joachim Low Steve Bruce neba amugobye kwa Newcastle aye arabika ne wali ali available buno obudde so twagala mutendesi ki club ya Manchester United kuhitaga obudde buno musera kino Manchester United nga yonga wenjiraba ne samusimbwa babangambe nti yolansi ni kamese nanga ne samusimbwa tachi aliyo kuyara asoka gumikirize tanatukayo so mbadde njogera nti ku Man U esa mu buno obudde tetujibanja kuzimba tetugena jigumikiriza kuba abasambye batuwadde yele bayina twagala bikopo ani ali wayinzo tuletele ebikopo tuinzo kogela ku bantu nga babiri basatu tugena kogela ku Conte togele ku Zinedine Zidane obaje wa Kimlo mpa omu omoyo mukulaba mbonna basatu mukulaba okwange ngena kukomya ku Conte rachi Conte abadde ko mbongereza tena to proving anti asolo kolachi awangu dene Chelsea Premier League azeyo mu Italy na wangula ne Inter Milan mu basajja aba Juventus abamaze emyaka n'emyaka nga batwala ekikopo so mukulaba okwange woba oyagala okufuna kyoyagala isawa zino ngenda na Conte Antonio Conte kuba abasambi webali just mwetagamo omuntu asome ekintu na kusomera timu nga webadeze na jikolerako ekitali ku social Yeah. Sosha tali daka unagama ngena samba seno. Asi ni samba kao uwe katika andi sambe wenti. Wabula style of play. Esigala yemu. Chari taku nyuka so ni Norwich City achieta kwa seno. Okuja ko kumani sito. Waji tiabu tiche simanyi. Kwa mani sito wajia. Ugama ncho. Wabu msajia chichicha aliko geno kwe kangamu kuki. Dera chusemu. Dera. Okay, so finalizing na Antonio Conte. Antonio Conte ye mtende sikuenda balansu nga tuprovi nze mu... Ya jena tuprovi nga... By the way, yali mu timu ya Italy, bazuri ya solo kubanga lage chenja wala. In fact, nga tani nagenda na mu Inter Milan, kuba yali ko mu Juventus. Yes, yali ko na mu Juventus. Na yu nakola chenja. Nga Allegri tani nagenda ya. Kwe gamba, nzi uwe mbuso yo mulimu. Mbanzi la kuwangate.
So, ogwadudu wadi ogumazi. Amin, teyanze, gaya wade Muhammad Chaga badante, watu ye. Yendoza ye, kumtenisi wa club ya Manchester United. Inze, nga Shafikulu anga, omuntu gwenyinza kuwera nga ate ndoza ko. Obudde buno kubanti atendeka club ya Manchester United. Batenisi bonna tubalabye. Manu, yafu. Ferguson we yavao twasobola okubeera nga tufuna David Moyes the chosen one era buli muna muwana bwe yajja n'atwairawo community shield era abajukira goals za Robin van Persie nga Manyeza nyane Wigan then wavao wajjawo nga bamaze okubanga bamufuumula awugundi ajja Louis van Gaal naye aba akyazimbazimba mu process awo n'atwala FA ne bafuumula wagamba akapiisi teka muka neno za yali azimbi era singa kakati Manu ya njawulo nnyo ku kintu kya yali alese Jose Mourinho ye muwangu era we yajja natwala Europa League wamu ne Carabao Cup awona we yakoma timu nalyo kajifufu kuzani tabuka olegunar sosha bwe yajja nabera owenjawulo ole at the wheel esa weno abamwogerera bingi naye wembera Edward mpa sosha obudde obudde bumuweereddwa ne mu wa sizoni eno. Tulabe kiki kyasobola okubanga akola ne squad ennene. Asinga alemererwa squad ennene kuba yafuna panic buy ya Cristiano Ronaldo. Ndi timu yo redi yaliwo ng'ate asobola ojiduumira ng'asobola otekayo Cavani we ku kyoto. Ronaldo wabeera mu kisaawe abanga kabaka. Nti muleetere mupiira muwe. Naye okugoberera tajja kikola. Tajja kugobera mpira. Ate nga ye Cavani ajja goba akasajja abala mpira gwa Atlanta nti yagoba akasajja paka we baba bako omupiira Cristiano nakuba omutwe golo nenyo. Nti ye agoba wasula omupiira alaga moral eri abazannyi abalala. Ndowooza olegunar sosha yafunako crisis eno yenyini season ewedde Spurs ne mukuba muka game n'ava gye yali mufo ekyomunaana n'amalira mufo ekyokubiri. Obudde bumuweebwe nze nsuubira nti sizoni eno gyebeesembayo singa alemererwa then awo abatenisi abalala basobole okubanga balabwako kuba n'omutenesi yenna okujja buno obudde abanga atandika obutandisi sosha alina w'atuusiza Manu nsuubira budde bwokka asobole okubanga afuna ttiimu ye entuufu gy'alina okubanga ate azanyisa style of play erabika etankanwamu naye w'anaaba agitereezeza Manu gisuubira okumalira mbifo ebirungi kakati obo gambe gotyo tugambe nti obwana omusajja yabakolera fixture yagala omusajja okumugobya kachoza ko Spurs ato ngambe luli ya kubo mukaga je yakubo mukaga ne we bamukubaguno no kudda ko tumuleke season yewede ya kubo mukaga ina mbesa tuwemu atewo aje kuba nze nsubira obudde bumuwewe ne season evident yesembayo oma de season yes wali waba muwe mpira aba mogoye amina teyanze amuzukala ya Abdul Mnyami Shafik Lwanga Muhammad Chaga Badante wa Tamale Henry ali ku camera omukama katunda abankomire sikala ku Freak Media subscribing sharing liking bila bulunji weraba.